country that is Uganda, wabweru wa Uganda, Africa, siyo na bitu binye vigena maso. Chovala bafushozi ngazi no, tuvayo netu bitu nulida. Ngatulo hoza febinja kuwabi adding a value ili abantu abatulaba. Osolo kubango tuwe gata kukumitimbaga no jona jona mwetuli. Na yenga mwena mwena abali tubani dizo mwundi omlala. We've started a little bit late. Na imu narasonyo kasa tuyongide wukubanga kubabu kuspeed ili chitabu. Tukena kutandika ne wiki ebadde ye kiyongobero twafiirwa abantu bali babiri abamanyi omu yali munnamaje kanusha bandaliza bazise ne bamzise bosi yesterday ne bamzise yesterday bamzise jo then tufiirwa no mukuru bwali bucha nakulu bali bakubiri ku macha that is Tuesday ne balangira anti omukuru Pastor Iga atuvudde ku maso chali kali kasera kanaku eri family yo wamune gwanga wamuna abagolberizi be era ndoza leo tugenda mutunulira mu perspectives za mirundi ngebiri tugenda tunulira Pastor Iga yengo omuntu abakulu bano kibayinza okubanga amwogera ko lonyi maka kyayinza omwogera ko yenga Pastor Iga wamune James Proper then tumutunulire ina musical way tugatunulira contribution ya Pastor Iga towards the music industry tuchimanye bulunyi ti aina abayimbi beyaleta mu industry aina bandi namba ngelimu abayimbi abawera awerako so tugenda tunulira Pastor Iga's contribution towards the music industry. The perspective we bidu kwenu wanga tumumbiramu. Noza tugenda kuyingira ne Pastor Iga. Roni maka chonizo kubango mwongi lako. Demo bobu ze kubantu. Kuluisa kuwa debunde bulu. Nya chechi ba demo wiki. Sigenda kudamu babu za. Ibenabu uzi za ba ulide. Genda masu. Kakati ya chiri wo. Kupasta Iga kwa gambie. Yama. Chenjo gena kupasta Iga. Sisa vila angumu chachi ye. Ekyo kubanti pasta mtu ade mtu fwasi mtu fusibi manyi era sola kumuja ajinga abasabira yo ko ade bamugoberere nyo bibayinzo tubulira waba neibabe okay kati nze party je interesting ku pasta yigeri mu kundongo nti buli muntu amogera ko ne bamugeddeko naye bo tunu ya pasta iga contribution je yakola ku music industry uyinzo kwesanga te ina pasta na abamanya abasinga ngate banna jikola ne bugembe bugembe ye muyimbi ngomuntu akitegedde era pasta ye ngomuntu muyimbi nti kale kitugamba etafali le bataddeko ku industry nti tulina ba pasta abamanya bamuweda amalala bajajinga musajjo oyo ne bamwogerera ebintu ebiringa ettabu saagala biyingiramu be bamanya ensonga ze bamanya entalo ze badde balwana nga tannafa bantu balwana entalo luusi omuntu natuka n'okufa ngaotalo kyagenda maaso naye abo bunyini abasumba wemba kwata bonna omuko omubwenti nendonya kibatukoledde mu music industry so usikibula bonga babala kibatukoledde ne kibula omu na mulabye ngera ali kuyigo ya amuletera nenge nakwezo banditira story nga ali mukoyisa abayimbi ba gospel kulwana antaloze okitegera nga bakunganyiza ina wabatadde balwana antaloze ningamba kati pastor te yandi badali ateketta fali mu kuzimba industry na kale gambe gospel bali na kuyinza nabera atali mubakwesa kulwana antalo so nze yiga musalutinga kulwendongo kulwe kintu kye yakola nzijukira nze nali simumanyi nnyo ne waliwo bisera omusajja ono akola wano kulwe okusatu katongole yagenze politics mpozi kasuku ya ngamba luli yagenze duliwa yagenda politics titi we yanobira si kyekyo kagwa gampa akati lero luno kye kigenda tukutumide nyo katongole abantu weka yunga mwa kalulu kakati ebisele yu katongole ya yunga katongole ebisele ya yunga shoji akula side A D, side B kati msajja najja anie na Pastor Iga najja nga yagala kubanga alanga bandi ye nga gamaze nkoye bine vya bana bapromota bajja bagamba promoting nyimba zange nyimba n'olulinda ku TV terukuba tene lukube nkera kati njagala music wange wa bandi yanga akube bandi yange bajogereko dirwe gwe kati era mweyo sheyo je katongole jali akola ebirowoze ebisinga ebyasunda sheyo byali bya musajjo furudozi ebirowoze ebisinga ebya ideas ezo kuleta sheyo gispicinga omusajjo ye yabileta olinga gamba yazimba katongole ebinyo byo nze sina yogera ko katungi yazimba katongole sebo uboga ya nyonyo the show yali akolagana na TV eyo si katongole ng'omuntu era yateeka mu nnyo okulaba nti sheyo efuka ya kabi era bandi ye yali egisponsalinga revival band sponsored by revival band kati endongo ya revival ng'ekuba wali oyagala toyagala bato gyagala va ku TV ng'endongo evuka okitegeera naye nga yakwata omutemwa n'aguwa TV n'abaganjagala promoting bandi yange n'abayimbi bange ennyimba za bandi yange zinovuga nani stop era kyakolebwa
twagenda okulaba nga abayimbi be batandise okuvaayo nga buli woyita abantu wansi bano mu katale bachapati ba boda ng'ennyimba zebamanyiza abayimbi ba pasta yiga era sebo nakola hiti nozoluyimba olwasooka lwa gospel musajja wayita batya yayimba oluyimba n'amaana akola n'oluyimba ne mayinja oluyimba lwe oyita erinnya lya Yesu lirina amaanyi nga bamuyita Ssennabulya I think Chris Ssennabulya ava mu revival Yihiti ya soka jiwa soka funa revival band. Okay. Nitudamu netuwa baba imbi ingaba Magi Kaima. Oya jadi. Oya na ajalu vanyuma. Okay. Kaima 2008. Ajalu vanyuma. Na iba libe baba soka. Oli wa kadongo kamu. Mm. Na akuba. Ba Magi Kaima bazize. Magi alese Muganda. We sister we. Ono. Beti Bena. Yasini kani kwa yawasa. Bena. Bena. Na misinga. Kwa yawasa ako. Ede ya mungu. Kwa yawasa ako. Bena ya Yasini kani kwa yawasa. Beta na misinga. Bena na misinga. Walu. Kutumide kwa siku inako mzivu ziari wange. Yasini kani. Siku inako mzivu yao kutibi ya balokole. Siku inako mzivu bladi wango. Umsaji ya badanyi ingiza Yasini DJ mukasera kano. Kakati. Aba imbi yao vio kusomera. Oyo Chris Ssennabulya. Nabi omukazi. Bena na misinga. Walu umsaji ya wena ya gala. Nesu salero, bamuita Hassan Ndugga. Ori ya isizamo mtu MP? Ya manyi, Hassan Ndugga. Ya mtu wala kuspiki. Tewala venga ya isizamo mtu MP. Kwa manyi nze mkumunyo nyode, Hassan Ndugga, natuka nefuka fani we. Kubanga nalifani waka fero, ilanchari fani waka fero. Kakati Hassan Ndugga, buya jena mpaka tacha kakaka fero, ni mwagalanyo. Nira ni Hassan Ndugga, tumutegira revival band. Okay. So, benda baba imbi, banji soa bama layo. Ne hiti za koze, bahuma lumuanje, so msajio msajio utinga, pasta yiga, abizayo, era kuruwe ndongo, tupa gamba basumba. Ngatemunda ba kulumba yiga, msoke mtubuli ya chiche mtukole demu ndongo. Hiti mekaze mwaka tuwa, ndongo ya mtu wakazina ye nkanachi, nga mwaba jita demu sente. So yigabio nabi yako ze, ubeanso bize yakula sizi manyi, ne kuruwe ndongo, msajio utinga, msajio utinga. Echise mbayo, kona. Baga amba yiga, ya kuata omu kwa imbi babandiye. Na muganza. Na abe, keki netambule kumale miaka munana. Muimbi chori. Bawo, na biyo mkazi. Okay. Na muganza, rati yega. Mm. E kumale miaka ya munana. Yamazo kwa na yoga kilisi. Bojano yoga nanti, kuloku vante hati munea itainachi ya kula. Ya aba imbi ya biya yamba. Ya ringa aba kwezi sabu kwezi sabali yako keki. E chofkufe mabe ndongo chabuli jo. E chokuli ya keki. E chochoku ganza abantu bali mu group. Chabuli jo. Wetuta aliko kusobera omuko omu abebi bina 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 na muganda wange. Bogana lwa chitwa kutege vivi. Kutegeira. Se omusajja kuruwe ndongo temumunenya mbulokuwa ya nona mundigaze wa mchibina chenaruna mungu imbi omu na muganza. Kasati ya yaga labo na kare ya londa moyo. Na muganza for 8 years. Bwene kunyumiza ebi bina bina kwa kwa bina. Omu mkwano wange obaye mwogere. Mwogere. Caritas. Muganda wa angoyu kamuogiri. Caritas Kario. Yaliko mchivine echimu. Na avayu nga teba mkore delu imba noru. Wade video neji. Nge songo jitake dee. Kumo? Jitake dee. Nge ebala nyiba zifuruma. Ye nga teba mkore delu wade noru. Wade ne video neji. Nenga imba bulunji. Nga labika bulunji. Nga bumulaba. So ebi bia bulijiu. Keki zita ambula nga mubivina. So msajate mumu nenya. Okay. Wama pasta iga umula mirembe. Fabendo kutu kusariuti inga. Okay. Ebintu byonna byonna bisinga Ronnie Mark abyogedde. Naye tulina okubanga tuwuliza saidi y'omukulu James Popper. Nabagambye perspective za mirundi ebiri. Ronnie Mark atugambye yali tasabira nkwa mu church ye, which is okay. James Popper ayinza okubanga alina kyabadde ayagala okwogera ku musumba nga tunatuwa contribution y'omusumba towards the music industry. Mm. First things first, James Popper, kiki kyoyinza okubanga oyogera ku Pastor Yiga? Pastor Yiga y'omu ku bantu personally, y'omu ku bantu abasoko okwagala show yaffe gye tukola ku Metro ya Hot Seat biseera ebyo 2014 au 2013 yali ajagala nnyo kyansa nyusanga okubeera nti twamukubira kusimu ne tunyumyamu nentuka ne muganda wange lwasama naafunayo mulimu kwe BS nemba ngenda wasi kwayo naye ng'olaba atwagala ayagala abantu ba industry teri muntu ayinza mwongerako nti tayagala abantu ba industry. Naye ngeri gy'abadde musumba waliwo ebintu ebimu byatayinza kumala gavaayo kutandika kuyingira mu bantu n'antalo naye kyenyinza okugamba kiri kimu agenze okufa ng'abayimbi bamukoze kye bakola bamaneja baabwe bonna they always end up disappointing. Okay. Kizibu okusanga maneja agamba nti me I'm proud
Of my artist? Of my artist, gwe nakola naye for 10 years, or 5 years. Because the law of the land, first of all, protects the artist. Two, the artist is in people's ears and bedrooms and on TV and where. Chidaba. So, the one you're engaging in Mutaro Nariye, they are usually favored by the public. Mm. Pastor Iga, you take a sentence by Imbanji. Go take a revival band, now I'm Biavala just. About Yanga Hosent just. Go Mutia Nayagari and don't go, my manager of Agari and don't go Vavira. I'm Biwanja Amuria Hosent, and I have Imbi, I'm disappointing and new. About Bandi. Hmm. How? Now to go to Jivako, Yajivako Makachi. Was it 2015? 2016. Gundi wa yaviram nabi. E nabi wa yagende dao. Yamu tamira. Chitegele. Mm. But you see, riyo na yon na yon na yon na. Yaji abantu wa batali bata ina future. Ngateba ina chivali. Ngateba ina chivali teri ya riba manyawo asa ni nduga. E, naba la wogele. Wachi wogele kwa Naba wa future. Na henga batu kuku vayonga wogele vikankana wibiti. Beba antwa. Chitegele. So, nze manyi inti abade disappointed. Because of this industry. Kuba yakola ne TV. Nete ya yonge na munyumanyi kulaba anga. That TV would be as big as the TV ya mureta. Jemu oge deko wano. Sijia kuogeda manya. Antuba jimanyi. Mm. Na ye yali industry ya mutama. Ya mutama. Na atuka na atawanawana walala chance. Because haba soka yuba amutamiachi. Yali ya chawa. Yes. Mantu wakujibwa kuchaya endongo. Echanja ule chimuli konti ye yali ya imba ko. Kadongo kamu. Yali ya imba. Ya imba gani Livingstone Kasozi. Before Livingstone Kasozi of Farm 1996. Yali ya imba ko na ye. In fact, yali mubandi ya Livingstone Kasozi. Okay. Ya semba yo. So, ye yali ya gara music kufa kumutima gwe. Mm. Ngo muntu omu ye. Yela we ya chikuba. Because antu wakasinga wa chimanyi inti. Okupushi ngendongo ye tagamu sende. Mm. So bwe yakikuba nakwata ku senteze na ayamba abantu abali baddenga biyenje nga tebalina future nabakwata nabo wa future but you see kiddayo nze nkigamba bayimbi abakyalina abantu bakola nabo management ze mukola nazo be grateful to the people ababa teka mu sente okitegeera era abamu nebizibu ye bayina kati yes because they are ungrateful they were ungrateful omuntu akujja eri mu kyalo goma nche kitegeeza Naja na huo bulamu na huo future. Mweno industry. This is $1 million worth industry. Na huo mulimu. But it is like a home. Ochitegele. Oyo nduga ya alibadewa. Bena na missing. Bena ya alibadewa. Nabiyomukazi ya alibadewa. Hajati Madina ya alibadewa. Chembu sigamanti ya alibadewa jia badja. Nembu za alibadewa kati singa vadeba alido yo. Basi galanga basa nyukiro omuntu abatadde mu sente. Neka tuwe baamu ingila ngane baamu tegera ne game ze. Ni maroza na wa inakora chi. Kumuji sawe wa tiyo. Okay. Uchitegera. So people were ungrateful eriyo msadiyo. It is the sad story of this industry. And it is the sad story a running every time. Buri manager wa muyimbi akora na muyimbi out there. All managers are buri muyimbi sanga emakalo so mbuze kuba kalifa. Ombuze kuba kuko finga. Ochitegele. Mm. Sanga songa zavu ni wabuze kwa hili ni intari. Sanga ni. Buliguo sanga. Sanga gundi. Waro di mayor. Samu mkasa. Mumubuze. Sanga Jeff mbuze kredi and wizo. Artists are never grateful. But guys. This is something that needs to change. Because one. Gula kuwa na usigazane copyright ya tracks zo. Singa mso mama uri ya nemula wechili mwa Amerika. Yeah. Kanye West ali mkuruwani ili anti. Omutuwa mtuwa la copyright ya nyimbaze na asigaza 10%. Because that is the only way you inzo kufuga mumu yimbi. Uchitege. Mm. But here we are in an industry yomu yimbi. Sajja na jana haba wa future. Boom. Mwena mm. mvude ya maze kufa. Mwena niko kukira anga wea vayambe nyonga wea vavere langa wea kulachi. Luli mwari ungrateful. Mwena wea vyo gira anga. Walu abade bavayo before. Nze mkugambe luli. Mm. Luli mu 2014. Wena singo mula vila 2014-2015. Bwena musa anga anga. Nga ya hegombe chintuchimu. Endo unge intami. Haimi wa mutami endo ungo. Msajja na akola bandi. Na tuko kutunda yubi intu yubi na. Nga wa mutami yubi ya jana wako watu use. Nga yefula. Ne keki na imwe fuli na. Buli ya jana wako watu use. Nga yefula. Ya keki sibimani. Na ye. Pastor Iga.
yomu kubantu betwali bale tufunira kecho okuyiga music industry no situnala kuogera kuba pastor bwe na bichi neto bale tumfunira kecho okuyiga ne tuyiga anti tuino respecting abantu abavuddeyo kutuyamba ko mu career za fe okitegeye without that respect yeah nduga ina legacy ya wasudde ajituka anaba ne singa yali consistent tayari jituse saja una gambia ina mune ka touch kali aka hero legendary okitegeye job kafero singa yali consistent tayari tuse Paul Kafero okitaba so always focus over the grateful kubantu waba kuyambie. Muleme kufanga yonga abantu bafudde mbu he was like a brother to me. Nze yali anjagala nnyo nalabyo yo muwalo oyo bena nga agamba. Nze pastor Iga yali anjagala nnyo. Nga in fact, yagamba sister wangono. Lwati mbiogera kati. Yagambye n'okugamba nti yagenze okufuatwa itu ateseza. Contributing factors. Tudemu tukole. Contributing factors ku stress yonna. Disappointment za ansi. Era kubimuse music industry so agijjako na yokwe ba stressinga bamuse bam stressinga ngai bandi yajigala omwakachi njagala tubale math bulungi 2016 nagende South Africa mwakachi nene 2018 yeah. Nagende South Africa after 2 years kila ganti yali disgruntled lwachite mbara bintu nga webili yagenda nabbi amaze mchawa nga keke anti yandi bonanze mbagase wabo na mchigani nabbi na contribution yafamu bana madina we bagenda te bandi yasigala onge ekola nabbi we yakera namuganti keke te kyali kungenze awo we yagambira kati neki ndu yanyigira dara yayigira streno ye yamutu usakwecho Yanga baya ya voting omuyimbi omuje musproper. Ah yabayamba ngabayamba talile. Buli muyimbi we ainayo luyimba rosobola okukola chi okuliriza. Yes, abamu yafunya ne collab za kamilion. Gomanche kitegezo okuyimba ne kamilion mu 2000 mu Uganda wa bone mayinja. Yalita gambi ka kebise. Gomanche kitegezo okuyimba ne kamilion mwe. Mwe ne mwana abayimbi ba Uganda mwana mwe. Nema just mwetereze muko because buli muntu yenawe era ungrateful to management. Tebigwa bulungi. Nze njagala ombulira yo. Nga yali yamanyira management yo gato ne bigwa bulungi. Mbulirayo mu bwati. Mbulirayo mu bwati. Amukuwe, mu bwati. Twa koze angel music. Omu bwati. Olaba ne yagoba Ricky na era. Tugende mas. Anyway, guys, you're still watching Delta Force MC Wale Wale. DJ ali mu America, ali mu winter. Ah, tuchali ne road match change wa mune James Proper so ngando za muzuri de ngereje zibade zitambulamo. Na yengo musumba pasta ega bagenda kwa muzika runakugenda kwa noga Sunday. Era bagambere encha wanzo bela ye chivuru nga bamujukira. Abayimbi bagende bayimbe o ekira abalya sente ze bisema ko yo musajja abalya sente ze musajja yali ze kemuyigira ko amma muyigira ko kutetenkanya kubanga lwitu ayitogera ku lodime ku seya nti ayina PhD in survival skills kati ono yendo ze PhD in kutetenkanya omusajja wa P4 aina chibuzo kiyabuzanga na yo atasoma asinga ate yasoma mumbu nyumye abade yadayo nokusoma yali nga atera kibuza atasoma asinga ate yasoma so musajja bwakulaga jana yo yonna engeri jazza tetenkanye ekintu omusajja atetenkanye oyo era ndoza tumuyigire ku tetenkanya okay naye sibayimbi bokabe sibayimbi bokabe bali ya sente ze omali ali musajja yava mukadongo kamukadongo mwaliyo waliyo keke impitivu keke ebere etambula okay so abayimbi abalala abali ya sente ze kulwa keke abachala nao bagende bayimbe abachala mugende bamuyimbireko ninagwe mmanyi naye mugende muyimbire ate mmusabire tuchaina aba kugavuga abade bavuga tuchabaina onga baine nyimbe zi abali ya keke abali ya keke waliwo gwe nalabe bambi yagenze nina mukuzika wona laba tudde kukata nga wakala ngomanya okay guys ka statu la kukata ne yesi kabwa Mumbanya kati oyo na emule oyo na namwandu. Gwala amabata demukasako oyo na enda mwandu. Gwala basite Gerard. Akuwa kutaka kwa ne contribution si uri day. Eachi. Oyo bado yogera busungu. Ya music. Anti nkugambe anto abona yaba obulamu. Yakola big songs mu Uganda. Okitegera. Kadonga mu yali yafa. Yomu kubaya ambo kula chii, okumustula abantu ne batandika okulaba abo bantu gabo. Yaleta ne Yasini Kani. Naleta ne Yasini Kani mu videography. Okitegeera. Music contribution, teri contribution esinga kuteka sente mu ndongo. Abantu abacha kalanga ku bivulu bya revival band bakubulire.
karu karu gwane kampalo nzo kubato mmanyi na yegenda ke mianzi genda kukizinge ziru bakubulire okitegera so contribution ye eri mulai mulai tuli omwajira baba nabiyo mukazi webali bajati madina webali ba okubanga siba akabisa weno nchigambi kumanyira management ate we yabata we bako we yabaleka we bako. Okay, tuile da chika tano, batugenda mukumulamu, simanyo batu solozi kula mu story eno, na yenda tujijao. Tuwali wano kusho, obifana nebifuruma, ngabida ganti, omukulu producer, omuakitilifu, Daddy Andre, yali agenze na ayanjuwa, ewa mchala kubaita Nina Rose. Konkunda. Konkunda. Kankunda. Kankunda, Konkunda. Konkunda yoli mkazi wa MC Edwin. Ya imba kami wakaita batia. Akendenda. Mpia mkulu hiyo. Mpia itabati ya. Baka itabati ya mkulu. Akaibu. Chikuli beo kushetwa. Asiyo yoye. Tetu saka ambuzo yomulala. Yomulala. Nae katikona ye. Mnewori. Nae mnewori. Okay. Vipana ni biafuru mabriyomu ya bidaba. Na hiyo ya mbana niko kuspekulatinga. Tetuma nyoba kapene na wangala. Tetuma nyoba music ya nandamu tambula. Fugabia inzo kuwe lao. Ye chaja chitia wangu obo. Nina Rose na haba angatukua ku ituweri tiria Daddy Andre. Nga Daddy Andre na yetu amula banga alisaidi yeri. Ronnie Mark. Ndoze dachika zinuguwa geno tuwala mbube. Nkuwade dachika tano na mbili ya. Botio. Oya gala kungu pia musajia. Andre chali wange. Nina Rose. Mkwano gwange sibaina akobuzibu chemanyi love yabo yali yavadda lwakubantu bade abantu bachimanyi tibaloze bakera ba ni Andrew yaletana Nina Rose mu industry gendo deyo jukire olabe story ya Nina Rose ni nyimba zonazi yasokera kokola Andrew yazikola yazimuandikiranga era yaziproducing anga kitegeza nti story yabo yali bweti baina omukwano eka kecho nedda sebo baina omukwano gwabwedda gwali gwamanyi bawukana. Nina Rose natani kugenda keki leta ambulile walala kati nebaddamu nebaddingana kati nzira munsanga Andre mabega kawo ku video shoot baino lima le bakoze no ono Nina Rose billboard bade baino lala kolabondo zabate banajita nangana waono lalo ya muandikide Nina Rose wagenda kuzako ne wakabi okitegedde kati nagamba zikitu chenjagala mbanchi agala nze niwo bango ogenze noite emyaka ange mika wemba nali nkwagalira nkoma wu nze Daddy Andre yagamba ngatunye ekitu kyenjagala nenga tayo tali straight nakagwebuza mukazi wangu oyo nenga akola bwati nesaidi eno je yasonze bwati ngateli muntu mulali yani Nina Rose Nina Rose ali tawuli ono byayogera gwebuza mukyala wangu oyo ebisale yonga tebana bakwenda kuchala litugamba je ki kigenda maso nyinembuza kyali wanga waterobera yo nangamba love yadda mudda kakati mabega kawo mbanja gala Andre to muwa business inge simu zonate ziri ko ne bangamba Andre mwezi gumu akyusiza lines musanvu mwezi gumu enwe mujitegeranga ajijjako kati ne bagamba kubira Nina okubira Nina hey wewe yagala Andre okay ngagula wolo jiwuno kati ne manyo waye kyandwe kiwedde bulemba njagala Andre kubira kubizi Nina aberawo kutta aberawo kuki kugad abera kumutawo ne ngamba okay kati kiba kikulaganda mukwano gabe gwava dda kati bade bazembuzi chovu abazemu na manyi era nze mbasubira bajja tambuze kintu kya buna wanga ekisoka Andre mchala gweyetaga yoyo Nina Rose omusajja gweyetaga yoyo omanyi lwaki buli omwage na muleka akole byayagala ne tugenda kwagala na Nina Rose amanyi mize ja Andre jo natali nagwa tamanyi okitegedde Eje mizejo looze jinzo kudusa Nina Rose. Ureda aje manyi. Che. Chitegede. Andrew manye mizeja Nina Rose juna. Chitegeza buli mwage. Bagina kuwa baga na kapo weli. Buwa bufumbo. Buwa bufumbo. Nenga style ondala. Rubber dove style. Kakati olia agende na kole bibie. Nono na kole bibie. Neba sinka na. Chitegede. Neba sinka na. Che kugamba chechino. Wama basubolo chime kinga. Basubolo chime kinga. Iranzi mbagaliza virunji vierere. Chitea bagina tani kukula music umurunji. Bombi. Chigena baya mbo kwata kena bakole music omulungi. Chemba saba taniko performing anga bombi. Wajisebo. Kubange mizeja andwe tijigenda kuchuva wakati. Omuyimbi omu mchala ngena muku gama tugezi mbreke. Mkwano kwa. Munga ambila wano. Sia. Aniko usubize vya break. Ebi nyobi ebyo. Ebi nyobi ebyo. Kakati wa momu yimbi omu mchala. Njaka notumine lava anteme rodi. Okufezana utumatumideko. Bovezano dawa. Wamala bayo. Wamala bayo. Omuchara omu ya ngambi, omu imi, omu kubawala abali kukati. Mwala mulungi mkwano gono, ya ngambi, baba yabademu studio, ewa Andre, nero rimba aluleseyo. Atenga, nitabina wesa na mwezi. Iranga, mkuru yabada, chintu wachire, tina dara yagala, kecha ajagala.
Okitegedde akyakoze mizeji ndina bakola ki akyali kwebe ebi tejina bakugwawo kati bene mukunda tutumide kabali kujebero ndiyao bokusano dawa bodeli seguko eh abantu besebu kwao tubagala nnyo guys we need to get kisema ekyo kino batugambye nina roza ibuto na yenze mba abantu besebu kutubagala bagamba ngani wano ku TV omwana we wabalo zali Come on.